era twebaza Katonda olw'okulaba nti ffe ffenna abali wano tweyozeyoze olw'okuwangula Mwami Museveni Ssaabatemu. Era nga twebaza Katonda olw'okubanga ffe ffenna nga Greta Mubende twawanguza pulezidenti waffe Kyagulanyi mu Greta Mubende n'okulangirwa n'alangirwa wanewa. Wane waffe Mwami Museveni mu Greta Mubende twamukuba. Sibo kiri? Mwekiri. Era naye nyini bye yakugaayo n'alaga nabyo nga biraga kitya kye kimu. Tumukoze ki? Tumukoze. Ffe wane waffe Museveni twamugoba. Era enteekateeka eno njagala okugyebaliza ennyo nnyini ddala Mwami Nsamba Patrick Oshabi, tumukubire engalo ez'amanyi. Tulabanga omukulembeze waffe n'atukulemberamu n'atujjukiza nti bannange tulina okuddamu tusisinkane. Kati bakitegeeza nti Greta Mubende weeba esituse ng'ate ye injini ya Uganda Mwami Museveni yeekaabireko kati. Kubanga bwe twali twakalonchinga People Power era Greta Mubende gye yasooka okuvaayo n'ekola ekitunga kino. Ne bwe twali twakaleeta ekibiina kyaffe nga twakakirochinga kya NUP era Mwami Nsamba ono yateekateeka enkola eno bw'eti. Kakiba kitegeeza mu nkola eno olwaliro gye tuseetinze kiba kitegeeza nti Greta Mubende tuli ba pesetas era n'ebitundu ebirala bigenda kulabirako Mwami Museveni waali nkiddamu yeekaabire kubanga ddala. Era basebo ne bannyabo bino bye tulimu tetuli wano lwali akaluluko kakuka ate si bya justi nti olw'okuba tugamba nti tuvudde olw'okuba twava mu kalulu tetusinkanyeeko basebo ne bannyabo byebyakalulu oba ebya politikisi tebinaba kuggwa paka kati tukyabandi obuwanguzi bwaffe. Era mu structure zonna zonna ze tugenda tukola na buli kimu ogwe mulamu omukulu tubanja obuki obwawuzi bwaffe nga tukyabanja abaganda baffe babawamba nga tukyalaba nga tusaba obwenkanya eri abo be basse nga tukyakola buli kimu tukyali ku mulamwa gwa Mwami Museveni omuggyako ate ng'omwaka guno taguwona. Nze mbabuulira bwe tulemera okumuggyako waakiri guno omwaka waakiri ye Katonda ajja muteeka mu nsobeka kubana ye yennyini nyini ne famire kiri munda eri nakyo kitokotamu kikola ki era nabo bennyini nyini nyini beekuba beebuuza ki ekikola ki kyekiddako nga teffe ekiddako tukirina tetulina Kyagulanyi Ssentamu nga ki nga pulezidenti.